Ebyalangirirwa mu kalulu k'okuddamu mu Kawempe Division North ku kifo ky'omubaka, aba National Resistance Movement, NRM, tebamatidde, bakuddukira mu kkooti. Owa NRM Farida Nambi aggumizza nti owa NUP Erias Nalukoola Luyimbaazi teyamuwangudde mu mazima. Twalabye nti waliwo gurupu y'abantu eyali etutargetinga nga ffe ba candidates, olw'okuba Kawempe Mbogo we nalondera ku Mbogo Playground, Obubokisi bwe baali babwonoona, bayonoona nze we nalondera. Bwe baali boonoona Kazo Angola, bawanoona Kazo Angola Central, Kansala Masuuti bwe yakola ki, we yalonda. Nambi azze ku kitebe ky'ekibiina mu Kampala ku luguudo Kyaddondo n'aggumiza nti wakuddukira mu mbuga z'amateeka okufuna obwenkanya, nti obululu 971 bwe bamusinzizza bubbe. Ate by the time bwe baayonoona, nze nali nsinga n'obululu 1874. Kazangola baabala baabala obwerugoba ne babala n'obwa koona, polling station 85, ze polling station 13 ezasobola okubalwa. Naye bwe baali babala nga nsinga n'obululu 1879, ng'aba NUP balina 919. Kati nze ndaba nga eddoboozi lyange, first of all, lwe nalondera teryasobola kuvaawo. Omuwangule Nambi ayongeddeko nti effujjo mu kukuyega ne ku lw'okulonda lyalemesa abantu okukuba akalulu, naddala ewa Mbogo. Twagala obwenkanya mu abo abaamenya etteeka erigamba nti singa omuyaga guba guzze ne gutwala obubokisi, mulina okuddamu okulonda nga temunalangirira ani. Dr Tango Odoi, ssentebe w'akakiiko k'ebyokulonda ka NRM, agamba okuloopa okufuna obwenkanya kyasaliddwawo olukiiko olufuzi olw'ekibiina. Why are we on Kawempe? Because for so long we have been talking and people have not been taking us serious. We have been saying this opposition, especially NUP, rigged elections within Kampala. And people say the president has no evidence. I was in the field myself. I saw the crowd. I saw the chaos in Mbogo. Bayungudde bannamateeka 15 nga bavumirira effujjo eryetobeka mu kukuyega ne ku lunaku lw'okulonda nga 13 Maaki. Tulabe oba tunaafuna justice okuva mu kooti okusazaamu akalulu ako, kubanga tetwali bamativu. So abantu bano bemulaba wano be bazze okuwa obujulizi obwo bwonna. Tebabakkiriza kukola ki, kulaba agira bugizi NUP NUP n'omukago gundi ekandabe obululu owedde akamu ekigalo kirimu ono, ate akatiki kali mwoli, naye nga batugamba olwokuba mu ka NUP mbu akatuufu akaffe mbu ke kafu. N'osanga obululu bw'olina si bwe baanawunsinze. Then at the end ne balaba nti they are going to be defeated, ne batandikawo obuvuyo, and in that process nga bakozesa erinnya eryaffe nti fe abatandiseeko ki obuvuyo. William Katumba, eyakulidde kakuyege wa Nambi, agamba tewabadde bwenkanya. Era wagenda okutunula weevu okulonda nga kuwedde, ng'abantu balinnya mamotoka gaabwe, amaloole n'ebirala, nga babazaayo gye baali bavudde. Kitegeeza nti waaliwo obunafu, ate enkola eyo ezze ekola nnyo, naddala wano mu Kampala. Akakiiko k'ebyokulonda ku Lwokutaano kalangirira munnamateeka Erias Nalukoola Luyimbaazi owa National Unity Platform, NUP, ku buwanguzi bw'akalulu k'omubaka wa Kawempe Division North n'obululu 17,764, ate Farida Nambi n'afuna obululu 85,993, nga yamusinzizza obululu 190,171. Bya Muhammed Wamala ne Eric Sebalamu, Salt TV, Omunnyo.